oluyindidde mu kibuga Ntebe. Minisita Musaasizi asinzidde wano n'anokola ensonga lwaki abantu abasinga tebettanidde nnyo bitongole bya Yinsuwa, ng'agamba nti ebitongole ebisinga biremerera okusasula abantu nga bafunye obuzibu, kyokka nga kino kikontana n'amateeka. Yebazizza abakoledde ekisaawe kya Yinsuwa okuli ne Haji Ibrahim Lubega Kaduna B, ng'ono yakulira ekitongole ekitwala Yinsuwa zonna mu Uganda olw'omulimu ogw'amaanyi ssaako ne kaweefube gw'atadde mu Yinsuwa. To support the insurance sector, not many people appreciate the role of insurance. You must continue doing awareness creation. Make the African appreciate that insurance is important. Francesca Kakoza akiikiridde ssenkulu w'ekitongole kya Insurance Regulatory Authority of Uganda, Alhaji Ibrahim Lubega Kaduna B, alaze ensonga lwaki bategeka enkungaana nga zino okusobola okubangula abantu ku nkozesa ya Yinsuwa ssaako n'ebitongole byennyini ku kiki ebiteekeddwa okukola. Naye ebintu bye tuyize mu bingi nnyo era bituyambye okuddayo ewaffe mu kampuni zaffe nga insurance companies bwe ziri, baddayo ne beetereeza awetaaga okutereeza, ne basikamu awetaaga okusikamu, ate ne bayonjamu awetaaga okuyonja. Ono agamba nti balina bye batuuseeko okulina okumalawo okwemulugunya mu bantu nga tebasasuddwa, nga ono balina amateeka ag'enjawulo ebitongole by'Yinsuwa byonna bye gateekeddwa okugoberera. Ne insurance company nayo bw'ogireetera claim yo eyina okugenda mu mitendera gyayo nga insurance company, nga amateeka gaayo bwe gagiragira, esobole okukola ekyo ekyetaagisa okuwa claim eyo. Naye oluusi beesanga nabo nti claim eyo teri payable, titebasobola gisasula kubanga tewatuukiriza bukwakkulizo. Baba kugwa abalala mu bya Yinsuwa okuli ne Musa Lukwago okuva mu kitongole ky'ebyensimbi baliko ebalambise ku nteekateeka eno n'enkola ya Yinsuwa. Insurance ekola awufeemu obuzibu kusasulwa bulungi ssente zo, waliwo obukiiko obw'enjawulo bw'oyinza okuba ng'ogendako era okuyamba. Era omuntu yenna alina okwemulugunya okw'engeri yonna, katuyina entebe IRA gye yassaawo etunuulira ensonga ezo zonna gye bayita Complaints Bureau. Complaints Bureau eyita abantu abo bonna abatakkaanya na bannayinsuwa abatabasasudde ne bajja, era bwe baba nga balina okusasulwa basasulwa. Wewawo ochali ku BBS Refine na mauli ya joto badde onako oluwaliro obwente obwentambudde.